Tuline Martin Ssejjemba ye Ssentebe wa LC eyokutaano owa Mpigi Disitulikiti. Nga bw'olabye ebibaddeko namutikwa w'enkuba. Naye tusooke tubuze ku bantu ba Ssaabasajja tutandike okwogera ebigambo. Abantu ba Ssaabasajja Kabaka, bannampigi mwenna bannamawokota, balamusizzaako nnyo amannya Ssejjemba Martin Ssentebe wa Disitulikiti y'Empigi. Ate era lunaku lwa leero twebaza terefayina ey'Obwakabaka bwa Buganda. Leero eddoboozi ya bannampigi ligenda kuwulikika, ebizibu bye tulina twakavaawo ne mu njego eya kibuyaga eyasaanyizzaawo ebintu by'abatuuze baffe, amayumba, ate era n'obulamu mu ggombolola y'ekitundu, ate era ne mu kaseera akayise katono nnyo, era enkuba yatukosa mu ggombolola y'ebuwama ne mu Mpigi Town Council. Kale ng'obuyambi eri abantu baffe abanyigiriziddwa, olaba ng'enjego y'amaanyi. Mawulire si malungi, tusaasirako abatuuze baffe mu bitundu ebyo ebyatubagumya, era tukuba n'omulanga eri minisitule y'ebigwa tebiraze okudduukirira abantu baffe. Twawandiika amabaluwa okulaga abantu baffe abazze bakosebwa, ate kwegasseeko n'ekirala nga basooka ate mu ggombolola y'ebuwama badde tebannaba kufuna kuddibwamu oba obuyambi. Ne kaakati ndowooza kituuse ekiseera minisitule eddukiremu amangu ddala okutaasa abantu baffe, kuba akaseera kazibu nnyo kaneeno, baakaddiza abaana mu masomero ate n'emmere kweteekateeka. Kale olaba nga twetaaga okuyamba abantu baffe mu kiseera kino eky'omuggalo nga gwakaggulwawo ensi, nabo ate baleme ddala kwennyikira ddala wansi. So olabange omulango ogwo n'enteekateeka tusaba eyanguweko okuyambako ku bantu baffe abakoseddwa. Tuyanza tweyanze getukyuse obufu twogere ku nsonga ze ddembe ly'obuntu, olw'ensonga nti mu kaseera kano mu Uganda zeisinza okwata yenkandago. Tulabye abavubuka ab'ekibiina ky'ovaamu ki National Unity Platform abagenze eri akakiiko k'amawanga amagatte ak'eddembe ly'obuntu, ate nga naawe watugamba nti naawe Mpigi abantu bakyajja gy'oli ku nsonga z'eddembe ly'obuntu. Eddembe ly'obuntu wano mu Uganda n'omuntu atayina leediyo n'atayina TV kaakati akimanyi, kw'abantu abakaaba abalaajana olw'abantu baabwe okunyigirizibwa n'okutulugunyizibwa, ekyo kiri buli wamu. Kakati abakulembeze kyatufuukira kya buliende, ate naddala ffe abali mu kibiina ekya National Unity Platform, abantu abatuukirira nga babuuza ku bantu baabwe n'abo abaakosebwa nga basaba obuyambi obwenkanya nabo okweyagalira mu nsi yaabwe. Soolabira ddala nga ate kyetaagisiza ddala, ate era n'ekifaananyi ekiriwo okubeera nti naffe gye baddukira abakulembeze, abakulembeze bannaffe abalala bonna abasituse okwogera, abalala bali mu makomera n'abalala bakyalira mu makomera n'abalala bayiggibwa, kyegeza n'eddoboozi ly'abantu ffenna. Ekyenjawulo ekiriwo nti ebintu byonna bibaddewo mu kiseera kyonna emabega, nti ebimu buno okutulugunya eddembe ly'abantu bibadde nnyo mu Kampala n'ebyatuukirira ddambyalo byalo mu luko gavumenti yonna, abantu bakyanyigirizibwa n'abalina ebisago ebyokutulugunyizibwa n'abantu baabwe okuba nga tebalabika, era naffe tubeera nabo. Kyegeeza kya bulijjo era kitegeeza kitukwatako ffenna abakulembeze okutuukira ddala eno. Buli omu kyasobola okulaba nti kineeno kiteekebwako ekkomo, kyovuula bantu nno efforts ez'enjawulo okwongera okwanika ebitongole ebikuuma ddembe n'abavunaanyizibwa bonna, okulaba nga basobola okuddamu ebibuuzo, okuddamu okuwa ekitiibwa eddembe ly'abannansi, era nga n'akawaayira akali mu Constitution nti omuntu munnansi alina eddembe okweyagalira mu nsi ye olw'endowooza ye n'ekiki kyakkiririzaamu, ogwo tegusobola kubeera musango. Era ng'era eddoboozi yetusindika n'okusaba nti kineeno ky'okuteekebwako ekkomo n'abakulembeze ffenna mu local government, era naffe ffenna eddoboozi erimu lyetwongera okusindika era n'okutegeeza bonna abali mu buyinza n'abatuusa ku bantu baffe ebikolobero nti nno tubalaba, ate era tugamba kino kiteekwa okukoma. Naffe mugenda okulaba badde balaba ati mu local government zeebase, ne kaakati kyatuuka dda abantu baffe abakaaba tetulina kyakubawa, tetulina ssente zetugenda batwala mu malwaliro okuyiga abantu baffe. Ssefe abalina security, sife abalina security, abantu abasasuwa okukuuma bannayuganda be bababeera baddiso, be babeera poliisi, be babeera abaamagye okulondola ensonga. Ssaate bwe kibeera nti abantu baffe ate batulugunyizibwa mu mikono egyo, kitegeeza ate ekyo naffe kye tugenda okusitukiramu era kye tusitukiramu okwongera okusaba obwenkanya n'abantu bafugamba nti tutekebweko ekkomo, kkooti ziweebwe ekitiibwa. Omuntu waba azizza omusango nga azizza omusango atwalibwe mu kkooti, naffe tujja kuba tumanya nti yazza omusango guno naye watali musango, simpulo okukwatibwa n'akuumirwa mu kkomera ebbanga eddene. Tulina abantu naffe mu Mpigi abamu bakwatibwa, abamu ne bakomezebwawo, abalala bakadde baabwe tebalabako gye bali,
bajja nti bali ekitaamu tebaleetebwa mu makomera. So bwe tulaba nti nno bwe tugenda abantu bye tusanga ng'abakulembeze era balina eddoboozi ly'abantu. Ekintu kye twogera bakiteekeko essira ate bakitegeere nti n'eddoboozi lye twogera ly'abantu ddala. Kakati njogera abantu emitwalo egisukka mu 30. So bwe mbeera njogedde ensonga eruma abantu ey'okutulugunya abantu, eteeka okuweebwa ekitiibwa ate ne bategeeza nti tetwetaaga kulaba nsi nga yeekyayidde ddala okubeera nti nno abantu tebakyalinako ddembe. Tutaase ebigira, tuwe ekitiibwa eddembe ly'obuntu n'abakulembeze baweebwe ekitiibwa, babeera batuusa eddoboozi ly'abantu. Ogwo tegusobola kubeera nti batwalibwa nga batujju. Okukwatibwa, kumenyebwa, kutulugunyizibwa, kusala asalibwa nedda. Embeera akaseera kabadde katono nnyo, naye ebisingawo tujja kwongera okubinyumya n'okubyogerako ku telefayina eno ey'Obwakabaka bwa Buganda. Njagala nkomewo mu studio w'oli Joan Nabawesi, nze Ssentebe Martin Ssejjemba, ye Ssentebe wa LC 5.